Oliawo webuuza. Omwana omutute ku ssomero lyokakasa nti ddungi, ebisalo bisasudde ebiyitirivu, naye stiiru omwana tasomye oba byasoma tobitegeera, tebikuwa ssanyu. Bwe tuddako ku bakozi, baakuwandika ku mulimu, naye bye bakusuubiramu okubanga by'ofulumya, sibiwa Mukama awo ssanyu. Madam Mariam, mwe mpam Professional Councillors, amaka gayimiridde gati. Ha, kyala bulungi. Amaka mangi tegatambula bulungi. Enyabu. Ffe ng'aba pam Professional Councillors tukizudde nti abafumbo bangi balina ebisoomooza. Ate ng'ebisoomooza ebyo tebikosa bo bokka ababiri. True. Wabula bitambulira ddala katuyogedde ku masomero. Nti omwana ava mu maka agajjudde obutabanguko. Tolina mu ngeri yonna w'oyinza mmusuubira kuba nga kusomero. Ajja kusoma bulungi. Kituufu. Oyogedde ku bakozi. Kabe mwami ba mukyala avudde waka nga waliyo obutabanguko, waliyo obutakkaanya. Tasobola kubeera ku mulimu n'atebenkera. Abeera mu birowoozo, abeera mu kweraliikirira, yeebuuza ebibuuzo nga talina ansa yaabyo. Kati ffe ne tusanga nti ffe nga pam Professional Councillors tulina okuteeka amaanyi mangi mu maka. Ne tutereeza omwami n'omukyala. Tujja kuyamba abaana baffe abanaava mu maka kwe babeera abakozi okuba nga batuukiriza. Sister Mariam, amaanyi amangi ago mugajja wa? Tugajja mu bumalirivu. Sister Mariam, amaka ago agatatebenkedde omwana bimukwatirako wa? Buli maka bagataba na kutebenkera. Product egavaamu. Product ye baby ono oba omutabani ono gwe bandeetedde osomesa. Bonna abali ewaka abeetooloddewo. Tebasobola kuba na mirembe watali mirembe. Kyekiviiramu abaana bano okupafuuminga obubi ku ssomero? Kiri. Sister Mariam, amaka gano gayingirewa mu mulimu gwange? Amaka gayingira direct mu mulimu gwo. Kubanga tukizudde nti tukyatosobola kuva waka. Omwami yakusuza kukuba emiggo. Mwasuze muyomba atamidde. Ne bukya ku makya nga amaaso gonna gatwaka tegamyuse. N'olowooza nti ku ssomero ogenda kusomesa. Ekyo kyennyini ffe kyekituleetera okukola there. Annual couples retreat. Nti tutwala omwami n'omukyala. Ne tubajjawo okwewaka ate ne tubatwalako mu maka amaggya. Mwe bagenda okubeera ababiri nga batwala obudde okubeerako babiri okwetegeera. Okunyumyamu ku ebyo bibasoomoozezza. Okutwala akadde okusonyiwagana. Okutambulako muno ne mwerengeza ku mwezi. Ne mulinnyako mu mazzi babiri. Couples retreat ebeerayo ddi era tusasula kyenkana ki? Egenda kubeerayo mu December omwaka guno. Ennaku z'omwezi nga 26 lwetusimbula. Boxing day yaffe. Tugenda Jinja, Masese, Victoria Panorama Hotel. Omwami n'omukyala tubaagaza akakadde kamu n'3,000. Ako kwe kuli transport waabwe, endya, omusomo ne byonna ebigenda okubeera mu ki? Package ya annual couples retreat. Mumalayo ennaku mmeka? Tutandika 26, tukomawo nga lumu, tukomerawo mu mwaka mpya. Sister Mariam, kaakati bwe mba sisobola kujanzika, kuba yayinza okuba tabiriimu omwami wange. Agaanye twabavaako bakola byabwe. Omukyala omulungi ali eyo. Omwami salawo intentionally. Nawe omukyala salawo intentionally. Mubeere n'ensonga ey'omugundu ku mwaka guno mumalirire. Ojja kulaba enkyukakyuka ey'omugundu mu bulamu bwo bwonna kubanga ensomesa yaffe yeeyawulidde. Gwatanaba kwefunira app ya Muslim Channel, genda bugenze mu simu yo ku Google Play Store oba ku Apple Store odownloadinge app ya Muslim Channel. Era wewandise okubeera memba wa Muslim Channel olwo otandikwe olugendo lwo olw'okutebenkera mu ddiini yo nga buli kiweetaaga kiri mu kifo kimu, inshallah.